like the one on this one. Bisiwa, Bisiwa.
ekyate kukwata kubintu bintu byomukyalo bimanyi bajjabbaloga oyinza okukwata ku kintu nti n'olemerako tudda simu ina ate abantu abalala tomanya tomukwata ku bintu byabantu kisinga babadde tebakusumbuwa bati tebabasumbuwa bani osobola okulima akati oba musigalire ddala ati mukati kibanyumira bannange olyose nojja kati bw'obadde awo nojjukira okujja maama ku wiiki namba gye tukongodde kuno ku kyalo kasookedde tuva mu ddwaliro maama kwe kusala baasa ebigere n'olyoka obireeta kale oli muntu muzibu nnyo bulijjo simanyi nti olina omutima ogwenkanidde awo nedda senga si bwe kiri nga bw'okirowooza kitufu nali njagala okujja era nali nteeseteese okujja naye nyina embeera gye mbaddemu ebizibu bibadde bingi bingi nga nyina okusooka okubimaliriza kati singa tetwaliwo wali ogenda mumusuulira ani kitereresibeebo be basanga mu ggwanika nga batimbali eyo basirisa amannyo nga babuliddwako abantu baabwe nedda senga ekituufu nali ngenda kujja naye olw'ebizibuzibu nenyega nsooka embimalirize ate bedasazeo okugamba nti nzije ngenda okutuuka mu ddwaliro ate nga mwatoloseeyo bizibu ki ebikusingira nabosa ate n'ekirala tereeza mu lulimi ojja tukwasa poliisi tetunatolokayo wabula twayeesiibula ate mu ddwaliro abasawo kasaba nti si be bakusiibudde oba otoloseeyo nze kulaba nagenza okutuuka mu ddwaliro nga nninga abagamba oba kiki oba mbeera akyeriwo embeera gye baataddewo ne baleeta omukulu ono ne baleeta ani biiru nga teyasasuddwa bammanja kino bammanja kiri n'abalwadde baba mmanja kyekyo kye twakulekera kubanga naffe tetwagamba tetugenda kwambala ngatto zitali zaffe katukulekera engatto zo ojja ozambale tiwazambadde ekyo kyabadde kikyamu singa mwandinkubidde ne muŋŋamba nti mu ddwaliro baagala ssente nenzije nensasula naye okutolokayo obutolesi mukukubira nga tukukubira tukukubira kuki mbadde ŋŋamba nti nannyini mufu yakwata ewawuna kati era ekyabaddeyo naye kirungi ene we nasasudde biiru naye olwamaze okusasula biiru saagadde kubuuza bingi nga ndaba bakaawo nga saagala kubuuza kino kiri kiri nensasula busasuzi nenvaayo ate nabadde ndi mukujja nga buli kimu nti munteekateeka nzija ne bankubira essimu nga bondi ekutta omuliro pane ze simanyi oba sitaani ki oba muntu kyandoga simanyi bondi yange yemmotoka ngaekutta omuliro ngaate nyina okusooka okugenda ngitaase kyova nasooka kusindika bano abaana bo basooke bajje ngaate nyina okudduka ngene ensooka entakirize ekibanda ky'emmotoka zino emmotoka zentunda wali we ziterekera mwotereka emmotoka nfudde nze bibira maria bibizibu byesombera kuleke ate kyonna tuwana mmotoka zaffe zewatusuubiza ate kati zaayidde zaaweddewo teziweddewo waki tewayise fayabulugwed ani fayabulugwed azikiza omuliro fire brigade era yazze seega yo yazze ne bataakirizaako ne bayambayamba ne kiba nti at least bankwatiddeko funyeemu okutya okyayina yadde ekikumi gu kubanga era ndaba ozooyanjala mamagalo galinga gabikoola bya muwogo toyina kintu n'ekimu kyozze weetise seenga
Hati nina kujanga neti sematoko bachi. Gwetoma nyingi no joba dolaga. Ogenda kukuguozemu vanajalu. Hati nechila la wali yomu wade. Neka sukari neka kulemo kulengeza mkavira. Tugenda bigula. Singa nzime senta tugenda gendo alitu bigule. Eshtechele alikiliza. Mkosi kakati mchala wangije hati hatia. Hati mumbela hati. Yaba fimuwa mtuwali mbaba gami chichenchi muruma. Embera na bosa jarimu. Anti kati obuzibu bwajiki. Ebyembi. Olubuto lwote lwasi matuse. He? Lwasi matuse. Tene ekirala. Ebyobulwadde byo. Twandi bigenze mpola. Anga nange mwenyini. Obulwadde obuluma na bosa. Kale. Yawo. Sibutegeera. Olw'okuba nti nno bukalubo. Sobola kunnyonnyola bulungi. Era baaba mwannyinaze yajja obukunnyonnyola. Kulambululire bulungi. Tewabaddeyo mu ddwaliro ekitegeeza. Nabaddeyo. Kati oba waddeyo bayinza bati okubannyonnyola obulwadde n'otabutegeera. Ati kati omusawo yakambye mbu ate simanya mbu ayina ka puloti puloti. Puloti puloti? Jibichi. Bikwata wu. Nange nga bwobye buuza. Nga nange bwembye buuza. Eranga agamba. Mbakenda kumube chulo omutwe. Amulongose. Nange nengamba. Tiri mutwe. Hey. Tebaina gambe. Julira mwana nga chifenensi. Awu babadeku kumukazu nge mbaba musalo omutwe. Amulongose. Webali. Baino obu soboza abo. Webali nyo. Haa. Nina nange kwe kukwata mwe byangu wanafe nitude waka. Ane muduka yo? Tetuaduka yo. Nitue sibula. Echitufu. Tugenda kola. Tuba mutwali bweru. Tukule nte kateka mutwali munsize bweru wa mulongo sezeyo. Po wano sibe sika. Ulaba wano abasajja bonna abamanyi. Baba politician bonna rujia n'omuntu oluwala. Ngaba mudusa mu Uganda. Tuba mukulira kuwa. Kwa tebe sika wu. Wapulishi ya ninaboba balongo useza ya weyo weyo. Hii. Haba singiru luluwala wati. Obo mwana we. Obo mkazi winga. Obo mutia u. Obo mtuwa roba Nairobi. Obo mungereza. Obo uwa. Katuluwati nange. Obo wange si mtuwa la. Katu njino uso. Kisegeza ninabosa. Obo mtuwa reyo. Obo mtekeyo mtuwa lilo vya wapulishi ya ni. Hii. Dwa lilo. Bali ya bazungu bayina maluwa lilo. Mbayi nzo mkwa lila kovro nji. I'm not going to be able to do it. Senga wange ndoza abadde tannakunnyonnyola. Kuki? Kakati obuzibu bwe twafuna ng'ekika kyonna. Munnange, twava mu kibuga eyo. Bandeeta mbu siri bulungi. Kiki ekikuluma? Gw'owulira ki ekikuluma? Anti mbadde nkujjira nti waliwo endwadde eyangwira. Kakati endwadde eyo mukwengu mukungwira. Ne mbuuza taata wange ne senga wange. Nti owange, endwadde eyo mugimanyiiko. Bakwekuŋŋamba nti naffe endwadde mpya. Era n'endwadde gy'olaba mpya mu kika. Era nange ndi wa mukisa okulaba nga mu kika nze njirina emerukidde mu nze. Gw'omanyi bwe kiba kirwadde omanyi ky'amaanyi nnyo oyinza n'okufa. Wamma taata nga bwe nkunnyonnyodde. Byebyo ebimuluma naye si by'amaanyi. Si by'amaanyi kubanga ku kyalo kino. Kubanga alya, anywa, azannya, buli kimu akikola. Nze sirina wannuma. N'ekyalo kino kyonna kyonna. Bannange nafuuse kyabulambuzi. Buli woyita namasabuuyo w'endwaddeye wa kirotikiroti. Buli woyita kirotikiroti. Nze gw'olaba nafuuse bano babayita batya abantu abamanyifu. Era ekyalo kino kyonna kikuŋŋaana ne kijja ne kyerolera. Ku nze alina kirotikiroti. Basere. Endwadde eyakuggyemu n'olubuto. Anti bwe yafuna akisidenti. Olubuto. Kati we yafuna akisidenti, awo olubuto ne tasobola kukola ki. Naye olubuto lwagenda lubutondulinga. Tonda.
Olubuto wa manduli na senkoba na yeya baji. Olubuto anduli na olata ramvut deko. Tuline mbuto zafe. Na yuka kati ya chiri wo. Njagalo omanye. Njagalo chimanye ntikati kuno kuchalo. Sucha ayagala kuvako. Kubanga nafuso. Omuntu wa welinya. Omuntu wa mumanyifu. Era njagala ngendera wo wentyo wentyo. Eshufu weta agobu ya mbyo buwa mangu. Weta kukutula mudwa lirunga liya amanyi nyo. Okusinza bwe mulaba senga na bosoyo. Nga ya uli alyoke. Na ugamba taina buzibu kubali ya anywa azanya. Na okusinza kubigambu bya yogera. Nembera za alimu. Hainzo kuwa sawa yona. Agenda funo buzibu kubwongo. Obori dabulina. Chufala baku gamba nti yetaga muba jula mutwe. Chibali bategeza baitaga kumulongozi. Mbana jula ani. Mbana jula. Mbana jula. Mbana jula. Mbana jula. Anasani wakoja. Wama kubuli de. Jasimai na wachizibu chichi kutuluse. Kona echi hoino okumanya. Nzangaza sina chenuma. Tuina uulira. Tuina mduwa alido. Hama lari lago na guganta maga unyavulala. Sijia kugenda yo. Mwotuka yongo olimula moko maorade. Kupanga ga unyavulala. Mutaba. Nzangaza kweza nila. Mwotuka. Mutaba ni ekizibu kyo sikitegedde. Nkugambye omwana alya, omwana anywa, azanya, buli kimu akikola bulungi. Singa. Kiki. Nabbosa obwongo bwafunye obuzibu. Tuyina okukyanguyira. Okusinziira bwali bwatyo. Eyinza okubanga endwadde gye bamugamba mu bwongo mwagenzeemu akasaayi. Kuba mugenzeemu otusaayi. Akati ate asusse. Kati omulabira ddala nti agenda aviirako ddala. Singa tulina okukyanguyira. Kati nze mpozi kyekyengamba. Bwe tuba baakamutwala bweru, nange ontwalirako. Ani? Ate omanyi singa sente ziba zeetaagisa. Nno naawe weekangabiriza bulala. Sente nyingi nnyo sente mmeka ezo. Oyo ekka nabbosa okumukolako, okumutwala ebweru na buli kimu kiyinza okugwera miliyoni nga 2.5 oba 3. Kakati mbuuza, kati gw'ogendere ku mwana wange. Kati onaaba okyali eyo ate ne bakubira nti bondi ekutte n'odduka n'omulekayo. Anti ate bali abazungu bali. Nno mugenderako ng'omujjanjabi we. Ha, kijja kuba kizibu singa sente nnyingi. Esooka bajja kuba baagala omuntu yenna nga bbaawe asobole okusayininga. Oba nze nja kusayininga. Ate gwe oli bbaawe. Ntabudde butabuzi. Kati omanyi kye tuba tukola. Tutwale ekikeesi ekinene. Nze mwemba ŋŋendera. Awo tugenda kuba tubamaze. Kati gw'ositulanga asitudde keesi. Kati ye nabbosa naye n'omukwata ku mukono omulwadde. Olaba otya? Mutabani. Wanji mze. Okimmazeeko. Bagamba nti ab'ekibuga koza ab'ekibuga be basanyukira ayetise. Fabo mukyalo tebafaayo ne oli ne bajjanga wadde talina kaayina tusanyuka busanyusi. Era munnange tusanyusa okukola munnange. Abekyalo tebatulowoozaako. Ne wajja obuze nga lensa tusanyuka. Tusanyuse munnange. Kivudde ku budde na mbeera nga bw'omanyi. Olw'okupakuka kwe mbaddeko ebizibu mbadde n'ebizibu bingi. Oza opakuka munnange. Bumanyi obuzibu bwe nafunye. Bondi yange yagenda n'ekwata omuliro. Kati bwe kwata omuliro lwate lwe nali nnina okujja eno. Kati nemba nga mu butuufu ndi bwe nti. Mutabani. Okyali kubirya eby'emmotoka. Sekodo nzijukiza ebintu ebyo kuli bya katono binzite mutabani. Kati bitya? Katono binzite ebyo by'amamotoka gammwe simanyi amamotoka gammwe simanyi bondi simanyi amamotoka. Ffe twala ffe munnange watukudaalira ekimala. Saagala. Ebintu ebyo byantuuka wala. Mutabani byantuuka wala. Ffe ebisuubizo byatusuubiza eby'amamotoka. Buli bw'ojja n'ogira mba amamotoka asera amamotoka ku amamotoka. Ffe tuli mu nnaku ya ffe eno mu kyalo. Twagimanyiira mutabani. Nedda, muzeyi nakugamba nti kasita omwana atereera. Wali omanyi kye tuliko. Kasita atereera nga ate kirina buzibu. Nga munnange lwafuuka nga luyimba. Lujja bwe ti mmotoka zange era emmotoka zange. Ffe omutima gyatwewanika ne girigenda mu bbanga ne gikka ne girigenda mu bbanga. Kati twakatereera oto tuzizza bya mmotoka. Kale. Nze neesonyiwe emmotoka zo mutabani, neesonyiwe emmotoka zo.
Kati okay ekyo kutata katusoke tukireke kubaka tira mu kiseera kye kimu nabeere dawo mu by'emmotoka ate siku okugiranga ate nabosa naye bangamba ate naye embeera eganjo bana sindika bana abaana basooke bajje babiirike ino nange nga bwenzija nye mutabani nonsonyiwa nze ondowoolezaaki gwe bondaba bwoti olowoolezaaki olowooza ntegeera ntya oyinza otya okuddira olweyeeya lw'abaana n'oluli lwa mukyalo wano luulya lulinga busaanyi ate tetusobola kukola gwe n'osindika abaana ne bajja mukyalo tolina kubaletedde yadde kiro ya sukaali yadde omuti gwa sabbuuni bagende wataata nabbosa wansibiriraki ennyo nga nva eyo mutabani saagala nnyombe saagala nnyombe omwana wange mwamunkanyugira ne mumunkanyugira najja ng'alwadde ne mumunkanyugira ne muleeta neŋŋamba fine essanja lidda mu lusuku mwazi essanja lyange n'okutakomaa ku ekyo n'oleeta ebekika kye ŋŋanda zammwe emikwano gyo gyonna n'ogiwa wano nedda muzeeyi baali bazze kulaba ku mulwadde bwe baamulaba olwo bakyamulaba kiki tebaddayo agira babadde balina okukomawo naye ate nze namanya engeri gye bali nti bajja mu kyalo emmere gyeri mmere gyeri ani yagirima